omuliro omukira gwo ogiwagale ogiwagale bulungi nnyo ogiwagale olyoke ogiyingire kati ate nga tonnagiyingira sooka osseeyo ekitwe empolo gyeyo nga bwentera obagamba then omala ogizine bulungi nnyo kyagenda okumuwazima mweno ziri ze mwagala okutuwa ng'amala YouTube channel. Mwini mita mikwano jange. Hope all is well. Kakati olwana ilo tugenda kuogera ku kintu ky'okubeeranga tuweweta emmana. Bannange gwe ng'omusajja oweweta otya emmana ya mukazi wo. Kyekiriwo olwaleero. Omanyi mbagamba nnyo nti we muba mu kaboozi mweweweete. Naye n'otamanya nti mu kuweeweeta obuzibu bwe mulina abasinga buli lw'obeera ng'oweeweeta ate fokasi mugiteeka mu bifo birala byokka ne weerabira nti emmana eno oba olina okugiweeweeta. Naye obuzibu tomanyi we bagiweeweeta awo nze wenzigiramu. Nyembeera nga nkuyigiriza engeri gy'okulamu ekintu kino emmana eno n'ebeera ng'etoba n'ebeera ng'ekyamuka n'ebeera ng'eyima n'ogenda okugizina ng'etobye kuba tewali ayagala kuzina mmana nkalu. Mmana enkalu tewooma, ogenda okugiyingira eba tewooma, ebeera emalamu amaanyi. Subscribinga ku channel yaffe empya Kasoma Talk Show kuli ebyokya. Ebyokya buli ky'oyagala buli ky'oya kiri kuli. So weebeereremu, weekwatibwa ekisa, obeere ng'osubscribinga ku Kasoma Talk Show. Follow me on Facebook at my official Kasoma, official Instagram, Bella Kasoma 69. YouTube, Kasoma, channel zile mbili Kasoma, ne Kasoma Talk Show. Kati sweetheart, amumusajja ampuliriza, let me tell you something. Buli lw'obeera n'omukazi mu kitanda, njagala omanye nti buli lw'omuzina, buli lw'oba naye mu kitanda, nza kugamba ndi mukazi kye njogerako nkimanyi. Kye mba nsinga okwetaaga, kye mba nsinga okuyoya ne ngamba bannanga I wish this could happen, kwe kubeera ng'omusajja wange antuusa ku ntikko. Ky'ova olaba nkoze nnyo video nga ebiseera ebisinga topic ebeera kubayambako kutuusa bakazi abo ku ntikko, ffe tukwagala okumala. Njagala mbe n'omusajja mmale, njagala mbe n'omusajja ntuuke ku ntikko, amazzi gampitemu ekyovu kijje. Yebeera main reason oba onfuna muganda wange. Soogezangako nnyo buli lw'oba n'omukazi n'olaba nti amala, n'olaba nti atuuka ku ntikko, n'olaba nti amazzi ge gajja, n'olaba nti anyumiddwa akaboozi, n'olaba nti ye. Kati mu kwezi namubeeramu ekintu kye mbagamba kye bayita okuweeweeta. Nakugamba bw'oba oweeweeta gwe omukyala ndaba oba omusajja ndaba, bannange engalo teziyina kukola ziti. Bw'oba oweeweeta munno olina kuyisa ku lwoyayo y'oluluba ku mubiri. Bw'oyisaako mpola bw'oti, mpolapola oyisaako otuuka totuuka. Naye tebaweeweeta bitundu birala byokka, bannange n'emmana mugiweeweete. Eno yonna mukola omulimu ogw'amaanyi. N'oweeweeta wano, n'oweeweeta wali, n'oweeweeta wano, n'oweeweeta wali, n'oweeweeta buli wamu. Ne weerabira emmana ati naye walina ogiweeweeta. Okitegeera? Kati bw'obeera n'omukyala nga muli mbuliri byonna bikole, muweeweete, munywegere muno, munywegerebwa, mukole buli kimu. Emmana eno ne bw'obeera nkombye ebbakuli naye ng'omaliriza togiweeweeseeko, sijja kunyumirwa nnyo. Naye gw'omanyi bwe kigenda okuba ng'osoose n'okola emikolo gyonna, n'okola buli kimu n'ennyima. N'ennyima bulungi nnyo wansi nga watobye. Kati ate n'otakomaawo, n'ondira kisinga bulungi ku buliri, n'otandika okubeera ng'engalo zo zino oziyisa mu mmana eyeetobye, bannange kikyamula emmana, kisembeza akabujjambolo. Kino ekintu kigenda kuyambako okusembeza akabujjambolo k'omukazi kabeere kumpi. Ogenda okumuzina okumuyingira munda ng'amala.
okitegeera nga waseerera. Bw'oba omaze omunuuna tosooka kuteekamu mukira, muteeke wali alira kisinge emmana eyo otandika okubeera ng'ogiweeweeta. Olaba engalo nga bwenziisa, kitwale nti eno y'emmana, tebateekayo ngalo bbiri zokka. Kigezeeko ziteekayo zonna, ojja kumpulirira. Ng'oyisa okuva eringa ku mabina n'oyambuka bw'oti. N'oyambuka mu mpola mpola, n'oddira engalo zo zonna nga bw'oziraba, n'oziyisa ku bifulifuli bw'oti. Ng'emmana ogiweeweeta bulungi nuno, n'okwatakwata ku matamatama bw'oti. N'okwatakwatako, omukazi ajja kumanya nti omusajja afiiringa emmana yange yonna. N'omukwatako mu mbalakaso, n'omukwatako ku nfuli n'ozisikaasika. Ebintu bwe bityo bituyimisa lwakuba abamu temubimanyi. Awo nze bwe njja ne ŋŋamba kambagambe buli kimu. Kuba mmwe bange, mmwe bantu bange bwe sibagambe n'agamba. Weeweeta amatama g'emmana eyo bulungi. Oweeweete sayidi emu bulungi, oweeweete sayidi ey'okubiri. Omukazi gwe babadde nga wabeera n'omusajja bamukuba bukubi lugalo lumu, bateekayo obuteesi bugalo bwe bati ne bafokota, ate ggwe alaba okyusiza engalo zo n'ozitaddeyo, olina by'omukola ku sayidi ne sayidi z'amatama gonna ogaweeweese. Eno wansi nga ku mabina oweeweese weeweeseeyo. Mutegeera awo awantu awo saagala kwogera, nawe weeyisizaawo olugalo. Jjukira emmana etobe nayo bw'ogizannyiramu agenda kumala nga tonaba na kumuyingira. Oba weewangulidde, weekoledde erinnya. Onye omusajja yanzinye, ano teyanzinye, yankutteko, n'entandika okufuluma amazzi, n'entandika okusammula amazzi, nzenna ne nvaayo ebyovu nga tannannyingira. Bw'okakasa toyagala obeere na mukazi omukola ekintu ng'ekyo anyumize ab'ekika bonna. Mukola ekintu bwe kityo ajja kumala. Weeweete emmana ye bulungi, odde n'eno ku kitto ky'emmana, otandike nakyo okubeera ng'okikwatako okinyigeenyige bw'oti. Okinyigaanyiga mu mpola mpola mukwano. Kati bino byonna nga bw'obikola, bikole nga bw'osikina. Okwate ku matama ge, mwana gwe ogonda emmana. Obyogera mu lusaagiriro, emmana egonda. Giwulire yonna naye naawe otoba nnyo mukwano. W'obyogera bw'otyo bya muli bibeera bimuyimisa. Kuzine aba muli awulira ayagala omuzine, kyokka eno bw'omwebuuzisa ebyo byonna bimuyimisa obba bwongo. Okitegeera? Ye kennyini yayinza n'okukyuka n'atandika okubeera ng'akuwagala, n'atandika okukuzina. Okitegeera? Bw'oba ogiweeweese bulungi nnyo, kati bw'otuuka ku kumuzina tosooka kuzina kuteekayo mukira, ate sooka oddire omukira gw'ogwo ogiwagale. Ogiwagale bulungi nnyo. Ogiwagale olyoke ogiyingire. Kati ate nga tonnagiyingira, sooka osseeyo ekitwe mpola oggyeyo nga bwe ntera obbagamba. Then omala ogizine bulungi nnyo, ojja kugenda okumuwazima mweno ziri ze mwagala okutuwa. Ng'amala ajja kuba anyumirwa, aba tajja kufuna bulumi. Omanyi mutuzina nnyo ne tumaliriza nga tufunye peini, naye onaaba ng'olina by'onkoze obulungi mukwano, n'obeera nga obadde nange munda eyo, ne mpulira nga sifunye peini wabula nnyumiddwa, ate tukigenda kufuula omuzini nnakinku, kigenda kundeetera okweyongera okukwagala. We mbeera mweweeweeta, muweeweete buli wamu, n'akabina temukasuulirira nako kayimisa. N'emmana mugiweeweete bannange, giweeweete nga bwe nkugambye, omukazi ajja kuyima era ajja kumala. Okitegeera mukwano? Subscribing Kasuma Talk Show channel yaffe mpya, subscribing ku Kasuma channel as well, following up Facebook at my official Kasuma official, Instagram Kasuma 69 mukwano, obeere nga tusubwa. Nja kuba nkulamukana bakaddako, nsubira olina kyoyizeemu. I will see you in my next one. Obeere bulungi, mweraba.